Lelo tugenda kusoma kuddagala ly'okuwanga amakaago. Ne woba ng'oli muzigo oba ng'oli mupangisa nga osenguka okugenda mu nnyumba endala, kisaana nnyo okuba ng'osoose n'ogiwanga obutafuna bizibu bingi mu maaso. Naawe wenyini ng'olina bizinensi naye nga oyagala okugiwanga, naawe kakkana ngenda kukusomesa. Ebiseera ebisinga ekigambo ky'okuwanga amakaago tekuba kuloga, naye kuba bagamba okwerinda oba weerinda oba wejjanjaba ebinajja mu maaso. Muganda wange mukutandikira ddala amanya n'eddoboozi, bampita Dr. Kansi wa The Bedroom Teacher. Bw'obanga olimpya ku channel yange eno, nkusaba subscribing channel yange eno, era bwebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Mukutandikira ddala tugenda kusoma engeri gy'osobola okuwangamu amakaago. Abantu bangi babadde ne ssente n'asenguka n'agenda mu nnyumba endala gamazima n'afuna ebizibu, oba nga babadde basanyufu mu bufumbo bwabwe nga bali ewantu ewamu ne basenguka ne bagenda mu maka amalala ate ne bafuna yeera ebizibu olw'ensonga wasula mu nnyumba nga simpange. Okeera ku makya n'ogenda n'onoonya ssente n'okomawo nga wagenze nga ssente toziraba, kyokka ate nga banno b'okola nabo bo ssente baziraba. Ng'olaba okola ssente naye tokulaakulana, olaba okola ssente naye nga teweeyongerako. Muganda wange kiba peta okubanga tujjanjaba embeera eno, n'obeera ng'osobola okuwanga amakaago mw'osula mu buno obudde, kuba bw'obanga gw'osulamu gabeera makaago ne w'oba ng'opangisa. Era kiba beta okubeera ng'owanga amakaago naawe kennyini ng'olina abapangisa, abapangisa tebakusasula, abapangisa asulamu yadduka. Naawe kiba beta okubanga owanga amakaago ago, abapangisa babenga basobola okukusasula muganda wange, ne bizinensi yo n'obeera ng'osobola ogiwanga. Muganda wange ogenda kufuna akasaana, bw'omala okufuna akasaana muganda wange ofune mutasingibwa dogo, mutasingwa ofune ne bukumbu, bw'omala ofuna bukumbe ofune konkomaza, era w'omala okufuna konkomaza muganda wange ofune nkoma mawanga, era naye w'omala ogifuna ofune kamutta dogo nako kafune. Oli wa ddembe okubeera nga ofunako obutiititi, obuti obwo ogenda busiba omulundi gumu, bw'omala obusiba omulundi gumu ogenda buteeka ku mulyango oba mukamooli mwoyita, bw'okateekawo ogambe tino okuva kati byonna ebisiraani amalogo byonna kyeyitize byonna ebibadde mu nnyumba eno oba ebisuubira okuyingira mu nnyumba eno okuva kati mbisaanyizaawo ng'akasaana we kasaanyaawo buli kimu. Era nze ndi mutasingwa, sisingibwa ddogo, byonna njagala bifulume bigende. Ne w'obeera nga olina bapangisa abo osobola okubagamba n'oliteeka wansi oba n'olisimira wansi n'oteekamu mu kisansangwa, oba onfunye bulungi oteekamu mu kisansangwa n'oteekamu n'olubanja, n'obeera nga omuntu asobola okubeera ng'akusasula n'ogattamu ne kafansonyi, n'omugamba tino nga otadde ku mulyango oba ng'otadde mu luggya lw'ennyumba ez'abapangisa, n'ogamba luno lubanja nze ennyumba ezange olina okusulamu ng'osasula, era ojja ofunemu akafansonyi ompenga ssente zange, era nze ndi mutasingwa njagala ezange, era byonna ebiseera ne bibadde bisuubira okujja wano ku nnyumba zange okuva kati mbisaanyizaawo bigende. N'abantu ababadde basuubira okujja bannume basule mu nnyumba zange nga tebansasula, era nabo mbasaanyizaawo, sibaagala, njagala bagenda kunsasula. Muganda wange ojja kulaba ng'embeera ekyuka era ojja kufuna. Ate bw'oba ng'oli mupangisa ng'osuubira okusenguka ogende mu nnyumba endala, oba ng'owazimbye naye ng'oyagala kugenda mu nnyumba ndala, eddagala lino lisaana okubeera nga olimansiramansirako mu nnyumba egy'ogenda ogenda mugobamu ebiseraani n'oweeyambulula nga ggwe omuntu. Kiba beta okubeera nga twejjanjaba, osobola okugamba ati nno ebintu bya kirugu, naye ebintu si bya kirugu kuba ddagala lyaffe egganda. Ate ekyokola eddagala lino egganda tuligayaliridde nnyo, abazungu ne bagenda ne balitwala bwe balimanyiimu omugaso, era y'ensonga lwaki batukoleramu empeke ate ne tumira. N'ogamba nze sinywa ddagala gganda, nnywa zzungu, naye nga te zzungu nalwo balijja mu lino gganda, oba onfunye bulungi
Nkujukiza muganda wange tutedivalinga eddagala munsi zonna. Omuntu ali e Dubai waliwo omusobozi aleeta eddagala kumpi buli wiki ngali kuleetera osobola okujja no booking eddagala lyo ne bali kuleetera omuntu ali mu Dubai kubagayi akoma mu Dubai. So bwobanga oyagala eddagala ngoli Dubai waliwo asobola okukuleetera nali kutuusaako e Dubai. Muganda wange mwe abali munsi z'abazungu ngoli munsi z'abazungu Europe, America, zona Canada, London, Sweden, ni Norway, mwena namwe ndelivaringe eddagala lya mwe through posta Uganda ne DHL ne gundi ne Skynet etwale eddagala. So mube kubera ke baluwa ya agriculture ikiriza eddagala lyo kubera nti nno damu teaterina buzibu wonna era kubake ebaluwa ya agriculture tambuze eddagala lyo nilikutuka ku munsi jodi kasobanga oyina address. Tutunda eddagala lya mazige chichala nabagamba zibe nakubiringesa mulanga munyarwanda nakubiri olinywera mata muganda wange lino lya munyarwanda lisamuza mu buddo obwekiro lirongosa enseke endira okuwomya okubugumya muganda wange oba okusako masturbation nawe likuyamba uyongeza appetite ku mukazi atalina appetite lyongeza muganda wange okubeeranga oyina amazzi lyongeza okubeeranga oyina kimudu kyokukola akolamu muganda wange lirongosa enseke n'endira muganda wange munaku bbiri oba ofunye amazzi ngosa mulanga munyarwanda treatment ya weeks 2 livera permanently. Tutunda eddagala lya manyige kisajja. Eddagala lya manyige kisajja zibe nnaku 2 ingana wozina noze ne bakuyita omuzinyu we mama. Omukazi n'agamba gamazima daddy ennaku zino gamazima biki n'omugamba nti kansi wa yabikola iyampe eddagala. Muganda wange zibe nnaku 2 muzina kyalo zina nozina. Muganda wange tutunda lost marriage relationship yonga eri lost nga gamazima obulwako obufumbo nga bakubako obufumbo oba bakukyawa oba obufumbo bwaluwa yabwenyiga. Muganda wange tutunda eddagala erisobola okuzza obufumbo bwobwo era tuyina remote control e controlinga bawo oba omwagalwawo nakukolera kyonna kyoyagala eddagala eyo tuliyina. Muganda wange tuyina ka super lock akalokinga omusajja nabeera nga asiri walago wekaweka. Muganda wange tuyina eddagala ly'omusajja omwenzi. Muganda wange tutunda eddagala muganda wange lya splash eryamaze. Muganda wange tutunda eddagala muganda wange lisulebere. Tutunda eddagala muganda wange eritereza olusu. So mwe abakazi abayina obugalo obwakona oyina embalabe oyina enkovu oyagala kweruka muko oyina pimples black spots zikona obugalo obwakona muganda wange gamazima nawe wenyine ngoyina obutolobojjo bizigo byakwokya nebikuleta obutolobojjo wa white ewamu wa bulaka ngolinyanga kutte manda muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannacho ebitereza olususu ulonna nofuka kibebe muganda wange tutunda eddagala lya kabina eriya mugaba eritereze bere tutunda eddagala lya tightening nzinanga bompa sente abawala banji babazinira ebya fungula bakasero msaja nabiranga akuzina nenga takuwa sente gwamazima tufune eddagala lyo kubera ngo owebwa ngo tuzinirwa ngo bobo bakuzina bakuwa gwamazima tutunda eddagala ndigeza amatama eddagala lya pooling elya candida muganda wange eddagala ly'ebyogo byonna ebyemikisa ebyokweyambulula ngoyina ekisirani kyonna byokwatako byonna bifa bufi nayo tulitunda muganda wange ligeza mutaka wambolo tutunda muganda wange eddagala erikomyawo omwagala wo munaku mukaaga wabanga yakulekawo tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuumi atakuumira mpeera era tusomesa bedroom issues. Bobango yala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa senga ne kojja asobola okusomesa engeri gye bakwatamu omusajja engeri gye bakwatamu omukazi muganda wange styles zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa sa jangu tusangibwa kitene ku luguudo lw'entebe akuma atakumira mpera.